Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabo. Kaseera katono kawenda kami mkulu mchila gala nyo gold Shamim nalulunji omulunji ya yelu ka ngetala ya follow me ngayamba de gold ne cream ngakulebu wako saloni ya chasinzo kola kuwagulesha Rita's Hair Clinic. My God, she looked very beautiful. Nyimura kaseera ke yatuseko omwami na mwahagiri eyansanyusa okulaba kale ne webatyo basose kwekubya bifaananyi oba bino mikole ntya bakunyisidde wala mu biseguusi omutima ogututte nnyo zirinawo omulala wakulowooza kati nabankwana banyiza kyebanasalawo mbalope mbeyo eyo gyontola sigane naye tomenya omutima otuse wala kino kisaganda ekyalavu nze bino mbikole ntya essanyu mpadde nnyo olusiriitirira nze ne nkaba n'amagezi munnange ogamazeemu omukwano guntwala eyo gyontola sigane naye tomenya omutima otuse wala. Ekimuli n'obugambo obuwooma anti bamwagala nnyo bamuwadde n'ensawo erimu ekifaananyi kye. Opo banayo mbakaabo anti ne nangamba nti akwagala nnyo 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 era akweresa ebirawo bino byonna nga bibyo wekka ampadde kana akakebe k'omubisi kakogadalayinzi ordering from United Arab Emirates nga kako wekka era ng'ebirungi ebiri mu bisi guno by'ebirungi ebiri mu ggulu. Nkobuka omutambuze ffe tetuwulirayo tutaddemu n'akacunga kano n'aŋŋamba nti tali kucunga n'omulundi n'ogumu era mulibanga muteeseza wamu ataddemu akacunga apo kano n'agamba nti oli wa mulembe nnyo nnyo
Engalo za muwala wange. Ila nekolekeza ngama chitukwa aliza mchikache nchuma. Weo wao. Tugenda kola bwetu ki? Ye tata. Olokulo kolobude? Ye daddy. Katusoke tuve mukasolya kenju? Ye tata. Abakulu anabala bire yomurundi gumo. Weo wao tata. Ije batere moru imba? We were two, Abako, and Grom Chalanga Mazo from a part to Alibo Munyumbo, Sola Kuzaliba, Ilangaba Sose, Okola Chabeta Katam Kago, Chiragancho, one of Murenzi, Azaliba Macagano. Sotata Kirizoman, Omurenzi, when we met them come Sabate from a Vivi, Omurenzo Tata, Sulaiman Kakanga, Wola Vachi Sache, Sotata, when we met Dog later Murugyalu. Nga sabo kusokera ddala mu nnono okuzaalibwa afuuka omwana yegatte ku baana abangi be mulina mu nju muno gw'omwana wammwe nambwayo Shamim onasaba mumukkirize afuuke bba. Sabo taata ekyo bwe kinaggwa nabanga era waliwo abakulu abasukkulumye mu nnyambala abafaanagana n'abafa abasukkulumye mu nnyambala be twazze nabo okunaaba kwe kusiima kwammwe nikee n'etambula olw'embeera y'obuwangwa n'eddiini kasooka tuzaala abantu tulyoke tubakole ki tumugabe oluvannyuma nja kusaba kino kive mu ddiiro taata ekibbo ekyo zino omwanyi banna Silamu chivalitua kusiba nika ilanga basiba nika ngo mgolo mwami ya mazuku wa ya mahari ya muwadi chivalite sent ni mkasira kumchala ya wada ya mbadi HTT ichidala chisisa mikwano nabolu kanda wakabye chuteni mulala talio za musula mbiozo babia njagera tarimba akakasi za mubia kola omuti manye kuwa mutefu Yuga Nina kusesa mkwano Kungera te kumuwe mecha Wakufuna balingono Chosi changu Owezi wata muwendo Chatuli menyo kukuma Senda gili Ismaila We wadeyo okujulira Sula Shamimu Nga agena fundura Muganda Nemutabani wa fe Muganda fe Kakanga Sulaiman Rwalero Sebo Uganda Bambi Munda Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaikum salam wa rahmatullahi Soro sika newa teo kukira mwala wano Sami Munda Mbwayo Na fumi bwana nemo mwala mune Sula Makana Kakanga Nze Shami Munda Mbwayo Soro sika mwami Sulaiman Kakanga Opera mchala wa Ramahare I am a blambo. Okiriza okugata ne muwala wange Shamimu Nambwayo olw'amahare ga kusalidde
mtu million esatu nozimuwa kule kirogo kya Allah nenkola yombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ye zikiriza okungatta okungatta nti zikiriza jagami zikiriza ye zikiriza Bade bali mu gabula chimere twalide Gold Charitas ya clinic ya bade mchusi zimbiri yobe datu mkola kuka touch up Senga bakulu bakwebaziza webale kukumira nsonga yaffe mukabada
okutuuka olwaleero n'osazeewo okutta ekyama katukubireko mu ngalo eno ssebo kitange bwe tubadde nga tujja tusookedde wa mutaka Kaboggoza ensangwa mwakomaze newandibadde nga tuli bazzukulu ba mugema abeddira enkima weewaawo tusanzeewo mutaka Kaboggoza ensamu ekaaba n'obuleebo tuzze nabwo mwana gwe twakomaze mu miti egitaliibwa jegeju jegiriwa enjeruka butana era zimpola embuzi ndi kuwente ne zikiikirirwa bulungi nga tujja muno omwammwe Ochalabo okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza Omukwano lero njagala otegere nti wampamba